Oli ku Delta TV mu program gye bayita The Big Show. Amanya nzabe mki. Madrati. Chiko. Ayawe. Ayawe. Tubabuza ayawe ya. Kati enkuba etonya agamba agamba atya? Agamba atya enkuba etonya? It is pa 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 pa, pa. It was raining very, it was raining so hard outside the sun has pwa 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 pwa. N'oluzungu lw'ebikolwa lutama. Delta Natural Mineral Water ge mazzi getunywa buli kadde. Jjukira nti gano it's better for your life. Lw'obeera ne Delta Natural Mineral Water ojja kuba n'enjawulo nkukakasa. Ate Kaswa Home Baking Flour eŋŋano ekolebwa Ntake Group of Companies. Kampuni ebadde nayo ku by'ebyokulya, ekola ebyokulya ebirungi ennyo era ng'ekakasiddwa erina omutindo class. Nseko buseko Eh. 8 August amanya nga 2 August ku Multipurpose Hall Lugogo. Kidemu. Tunagenda okuvaayo eyo. Kankakole. Nseko buseko nga 8 ogwokubiri. Ngenda kusala oluyi. Wamena kusoma omwezi nga 2 August tugenda kuba Lugogo ku August Multipurpose Hall. si gwe omunana? Eh, gwa 8. Bwe tunaava tugende e Mukono nga 3 ate abannansi mutulinde nga 4 so nga ate ab'ejjinja nga 10 ab'embalala nga 17 fe abakozi ba comedy the comedy gatami letters Madrata Nchiko. Oh, tusasire owekitiibwa. Nayo sibwa. Eh, owekitiibwa tumusaasire. Ani? Eh, Okufiirwa. yafiiriddwa taata. Taata. Eh, kitalo nnyo, kitalo ddala. Mumuze mirembe. Okay. My trip to China was fantastic but bad at the same time. My trip to China was fantastic. But bad at the same time. Tandika gwa Begin abijjwa. the sentence with at the same time. At the same time. At the same time, Yes, damu mpulire. My trip to China was fantastic but bad at the same time. Begin the sentence with at the same time. At the same time, my trip in China was bad and fantastic. At the... Don't tell me no water. Wamma kali bwe kati after begin after the same time. After the same time, my trip to China was bad and fantastic. Nindako after nindako. After Tonya the- nagira. nindako. Obutasoma. After the same time, my trip to China was bad and fantastic. At the same yeah. Kale kantu katono nnyo. At the same time, my trip to China was fantastically bad. Akantu abandi gwakayiyiza abadde okapulani. Naye gwe toyagala kuddamu yiya bulungi. Ozoovuga okalowoozaako. Ngenda leeta obwange. Obulwa. Naye tulayo kamu akamangu. Akamangu. Etayako oluzungu. Kamangu just. Kamangu nnyo, just. Twawayo obuntu obwamangu ama. Kuba waliwo omusomesa wajjanga mu kibiina n'atuwaamuko awo. Metal work, eh? Aha. Kati sabula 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 sabula. Si metal work. Mento mento. Kati oba waka wa kyuma naye mento. Eh, naye kati bw'ogamba metal work. Metal work. Work aba wa kyuma. Obanga fabricator. Musa Katwe. Musa Bode. Musa Bode. Manyi Musa Bode bagamba. Bagamba si Musa Bode balina gwe bagamba mbu Museveni agendayo. N'agamba mbu n'amuwa ssente n'amwebaza nnyo mbu nga bakola fooko. Wuma. Yagenda n'asiima omulimu. N'asiima mbu kati nga bakola ne N'amulaga ne process ne enkola gye babikolamu. Naye ng'efulumya ziwedde. Museveni Bamulaga ziwedde. Museveni Bamulaga tukola bwe tutyo, Museveni agenda okwetoola emmanju kumbe omwana eyali abukasuko yali abadde nga abuka tiru. Omwana nga yali emabega. Mubwaliko n'akagambo made in China. Hey! Bakuba ebekatwe. Ekatwawo. Sekamu akantu kaffe. Ayo aweya. Ayo aweya. Oh, Ah, tujasibwa nnyo abantu abamu. baaba nnyo. Enjala ekuluma ndowooza terina saponsa. Don't tell me no water. Njagala mbanyumiza. Ah, no, no, street kid, street kid. Fresh kid, fresh Yo, kid. yo, yo. Era nga byebimu tebyawukana. Mwangi? Repeat after me, fresh kid. Fresh kid. Yeah. Taata we yamuganya okugenda egundi. Mu America. Mu Mu America America ne ne Dubai. Dubai. Naye ate mutuufu. Eh. Eh, gwe omwana gwe weeza agenda atya nga toliiko? Agenda atya nga toliiko? Omwana muto. Bulijjo gyakubira ebidongo abaayo. Ah, nedda wano wano aba amanyi ali wano. Naye Era omuntu nga yazaala omwana we kyaddamu muto. okwewuunya omusajja ow'emyaka 35 ne mukyala we okuba nti mutabani waabwe ow'emyaka 7 yabalabirira. Ekyo sijja kikulekerawo Kale kyewu. mu kyokubalabirira abalabirira naye taata yandibadde naye abamu akafansonyi. N'aleka omwana. Omuntu abalabirira ate n'omuteekako amateeka. Eh. Lwaki? Ate n'amugoberera buli wamu. Alina omugoberera Buli wamu kati yatandise n'okukola promo. Kati yatandise n'okukola promo z'amativi. Amanya embozi yani Paulo ani? Amanya ga Tata Fresh bamuyita ani? Nze Paulo Mutabazi, taata wa Fresh Kid celeb. Laba nnyo Delta TV. Mullo. Mullo. Tolina birala. Tonfiirako. Gwe. Laba, Naye nze singa okunnuma. Kati ate ayomba. Mutuufu. Ekinnuma. Waliwo gye batadde- mwana w'ennyonyi. Waliwo batadde Fresh Kid ku gundi ku billboard ayomba Nga gye taliiko. nga ye taliiko. Nga Fresh Kid anywa. Nga ye taliiko. Ate munne agenda mulemesa dda kubanga waliwo olunaku lumu Fresh Kid omulimu gwe gwasooka ogenda ku ssomero. Waliwo abakampani ab'engatto abamuwa engatto naye n'anyiiga. Manyi alina akagatto kakawo white ng'akakuba eddagala ne Tata kabeera- Fresh Kid. Nga Ng'engeno kago katuula. olubegewe nga katuula. Nga ka white. Kati ayomba. Bano abagaba engatto ne bagamba yi kinaalabika kitya. Ne bamugya akagattako ne bamuwa empya. Eyo kati gyalimu kati ya black. Gyayambala. Naye era neyamala kuba mulaba bubi n'ayomba omulaba mwati engatto nze nga ndi mwemu. Namanya ate malala gagenda muvira mu Cutex. Ne baba alinnya taxi agaana okusasula. Kati ayambala n'ayiwana bino bigundi. Tata Fresh Ate Kid. Tata Fresh Kid ayambala buno bugundi babutani. Bino bya Bling bling. Bi bling bling. Abamala. Hey! Nze ekisinga Atuula ati naye mu taxi. Mu taxi. Kati nsatu sente. Anyuma. Sente se. Fresh Kid. Fresh Kid. Yakola ki? Ajja kusasula ano. Naye ate kati engombe yaffe agenda gyonoona Erwa. ebabuuza manager. Ate buza Tata Fresh Kid. Buuza taata eba tejja. Naye byagana omwana okulinnya ennyonyi tetugenda okukola kigiri bwe kiti. Gavumenti oyo alina okiyingiramu. Either baleete helicopter yaki N'ako akasonga ya akatono poliisi. gavumenti ekayingira. Bakole Mama helicopter Fina ya poliisi. akimaliriza. Helicopter ya poliisi etuuzeemu ani Tata Fresh Kid emwetoolooze kutukutu kololo kutukutu emusse. Oba si ekyo nga bwe yagala kukwata ku nnyonyi agende ku Aero Beach atuule mu ebyo ebinyonyi ebyawo agituulemu bw'ati Bw'omala seka. omutima gukke. Bw'omala seka akasekoko. Tukuliza nze mpa abantu abamuli okumpi amagezi. Kubanga omusajja yalemeddeko. Mutuufu ku sayidi ye naye mba mwagala omwana agende. Omusajja bamukwata oyo nga tategedde bamusibire mu kasenge oya bulungi nga bamuterayo kamere katono eyo n'alya kyeggulo biki biki Fresh Kid agende akole bw'akomawo bamute. Naye kyakiriwo ekyo. Okitegeera? Ffe twali baavu Naye nga abamanyi- lwaki tebamukubira ddala caliform? Anti era kiba ffe twali kyekimu. baavu abamanyikiddwa ewaka. Bamulemese. Okiwulira? Ku Christmas nga nyama ye erabika n'akabeere ne kalabika naye nga tulina okukola kyogenda okukola ku firimu kutuwayo ku busente nga kyetukola nga batutera piritoni muki mu mmere bwemala okulya nga mwebaka Basobola. muzuukuka nkeera nga Christmas ewadde. Bannange bannange ate oli osoma oyogera ekyo tolabanga kizibu ng'ekyo kukyaza kukyaza Mwaka ki? Ndoza 42 awo nga bakava ebbama mukadde waffe nga yakava ebbama kati tewali kizibu ekyo omusajja kyanyunze ekyokwebaka wali okyaziza edda nga wali okyaziza omuwala n'ayingira bwati n'atuuka ne weebaka otone tokukwata n'ozuukuka nga ziri 10 Olwo watamidde. Sisobola. Kyantuukako kyantuukako nga bukedde. ate omuwala yaggola okusalaga bayi ŋŋenze Ng'amaze n'okwambala. oba okayanira ki sikubamuga njangu osulekendo Jagu wali ofunyeeko omupya wali ofunyeeko omupya ne mutuuka eyo omanye bannange okwagala abantu bano nga totegedde n'omuwala nga mupya n'atandika okuziyira n'atandika okuziyira nakkanga nga gwe mulimu ogusoosa omulaba ng'alina asima n'olyoka okola emirimu abe gwe tomanyi weza tuyana n'olyoka okuba amasimalira ati omuwala anfaako naye omuwala tayogera takola ki wabula omulaba akuba bukubi ati aziyidde omwazima aba tasobola kwogera asonga busonza ati awali gundi awali akasawo Inhaler. Awali kumbe akasawo memuli ki Inhaler. naye nga naawe tomanyi olowooza akutuka olowooza akutuka oba akusongera biki oba lubaale Hey, gwe tomanyi bintu ate bwagwa bwati Mala kubuuza birwadde omuyaye ki by'olina. yabalowooza mbu kimukubye galo gwe nga kikubye nnyo omwana yetegeka mbw ate bwetegeka galo ate mwana gwe nga kikubye nnyo ate ne bwoba weewaza otya muganda wange sebufu bamusibye bambi sebufu sebufu bamusibye bagenda musiba wabula tebanamusalira batebanamusalira ne bagenda musalira naye kyenawulidde engeri gyeyabakale yatta mu butanwa Myaka 64. Bayinza kusiba bwetyo. Kale okutta omuntu, naye kakati omuntu Singa yattira ddala ddala mu bugenderevu, 134. Naye tebakigenderera, naye ate banekyo va abantu siriyoni bantu babeerako, omuntu oyinza omukangamu nabukanzi oba mugalwira luyi nagwerira afa obuse oba tomusena. Niba ne obutemu bususse newaffe eyo abalala bakiga bayombi badde balunda nte za nga okulya na Katumba Wamala, alinawo jona, alinawo yafaamu, kati ofaamu eddirira awo kiga bayombi babiri ngaekibayombi no yakamye amata, bakama amata kane babbako bateeka tuno we yabbye ono munene agabbawo. Omubbi ntagala mubba. Ayi, bosi n'amanya n'omumanya, kale bosi wamanya bombi n'abagoba, omulimu ne gukola ki, ne gubafa. Omu n'anyiiga nnyo n'atemako munne omutwe n'agumulaga, n'agumutemako epatwa n'amanya n'agumulaga, n'agukwata n'agenda wa bosi n'agalaba bisha kyankoze kyankoze, bosi omutwe n'agulaba. Nawali wali otegedde wali ewande gye walingawo restaurant bagiyitanga ewa Musa. Wa Musa. Ewalingawo restaurant bagiyita wa Musa. Kati ng'omusajja agenda buli lunaku wanywa caayi ewa Musa, ne lumu emmotoka yamukuba bwe po omutwe ne guvaako, era ne gudduka ne gugenda mu hoteeri ewa Musa, nga mpa caayi, mpa caayi, nga guli gwokka. Kino ekitundu ate kyali kyo nga bwe kidduka, nga kidduka, omusajja badde anzise, omusajja badde anzise. Oli baana bato bw'olimba. Abantu bebawakana. Lwaki alimba? Lwatulimba? Obadde onimba opita mutabani wo nzisira miwagiri. Abantu bebawakana wakana, nze nativa ku bantu munnange. Tajja era twali mu paaka awo, paaka empya, mu paaka empya tuli awo tutudde mulumikasibe bawakana sibawo emitwalo emeka, otaga munne nti wa nze paasi ngikomba nga eriko ama ezo paasi zebawuba ziti ng'amanda gagira gati bagiwuba nti aso gikomba eno wansi ne gazikira bwe kya tulowooza nti asaaga bikirwa emitwalo emeka nga bagiwuuba. Ng'eyakakali akamyufu kali nga ngamba omusajja nga teyase kamyufu nnyo, mukyalimu obwa bbulaaka obwanda angikwatamu ngamba ono emeka, omusajja ng'agikomba ngezikira ngezikira Sente yazirya. Nga bazimuwosereze naye ng'afudde. Kati mbadde mummanyiira nga Stella Nyanzi ye yalemedde mu kkomera, yabagambye nti omujulizi wasooka gw'ayagala okubuuza jje balyoke bamubuuze. Ani? Museveni ajja amubuuze nti bye nayogera bituufu. Bamusibira Oba si ki? bituufu, eh? Yabagamba mbu yayogera ku Museveni president, kati yamuga nti ajje Kati amutandika- kati olwamutandika atya? mubuuze nti kino kye nayogera kyekyo si kyekyo. Nakyo. I have written a lot about Yoweri Museveni. I have never written about Esiteri Kokundeka. Kati president amulumirize Stella Nyanzi waŋŋamba nti ndi kino, nova ku ekyo noŋŋamba nti ndi kino. Nga ng'okyogera nga bwe kiri wakooti totamatama. Totamatama, toyogera mbu yabyogera, si yayogera Era kino. bw'otuuka n'ogaa nti waŋŋamba nti ninganga kati nga n'oli akiddamu. President ali busy. Naye kati Stella Nyanzi ali mu kkomera, Sebufu ali mu kkomera, Kitata ali mu kkomera, Bonna. bano bonna batta. Ema Kanyamunyu yatta naye. Owaye tubireke ebyo. Kanyamunyu, Kanyamunyu, Kanyamunyu ali mu kkomera. Kanyamunyamu, Kanyamunyamu, Kanyamunyamu tali. Akyali ku misango naye nga Naye nga yatta. Naye kubonani yasooka. Naye bagamba fayiro ze zaabwe. Ebyo tubireke munnange, kakati munnange Omusajja yawangudde emmotoka mu momo oya MTN. Momo nnyabo. Emmotoka. Yasanyuse. Ai! Yes. Waliwo kyotakkiriza. Yawangudde emmotoka naga tiyenda Nki? emmotoka, nze ndidi motoka, kati mumpa motoka mpangule motoka, ndidi motoka nze ndidi mpamu amaido, mumpemu amaido. Mumpe nsobola amaido. Ezigula amaido empengere n'ibando. Naye okimanyi nti omuntu asobola N'agiganda. Naye okimanyi abantu abawangula babeera eyo. N'ababuuza buti nje ekidera ntwale motoka. Aye mbakobera ntya? Nga nkalikuwa fiizi. Mbakobera ntya? Aye emmotoka yiyo n'agiwa. Namwangula emotoka, emotoka yemwene eyo. Kati nno yo kanje. Naye nze nkizudde. Kati nno yo. Linda katono, abantu abawangula emmotoka zino pikipiki baba baavuyavu oba baba bali bubi nnyo, nze basinga onywa soda. Ani oyo yagiwangula omu? Kati kubira omuganda ng'agiwangudde. Kururu kururu. Hello. Hello. Wangi. Gyebaleko nnyabo. Talina wagyeba. Oli ludda wa? Wani ono? Bakuyita ani amannya go? Namukasa. Namukasa, oli ludda wa? Mbeera Masaka. Okimanyi nti oli muwanguzi wa mmotoka? Maria eki Wanaku soda nosindika SMS. Nasindika nkikime kati. Okimanyi nti olaba? Olaba newaloga enkikuggwako. Kururu kururu. Alo. Alo boss. Hey. Yebaleko. Are, who's this one? I'm called Chico. So can I help you? My boss. What? Do you know that you've Talk, won I'm busy. You've won a car. I've won a car. A Toyota Wish, a brand new Toyota Wish. You wish? Yes. I've won it. Yes. In which way? Yeah. In which way? Boss, turn on soda. Please, I'm busy to talk. So you have won a brand new Toyota Wish. A brand new Toyota Wish, but I have a Prado, I have a Benz, I have two Mercedes Benzes, I have a Tata. So what where will I park it? What should we do? Please don't even bother me. So what should we do? Do you care if you take it in my village, in my farm, Kihura? Okay, boss. Bring it there. Okay, where are you? And you give to the, you ask a man called Biarhang. Okay, okay. You hand it over to him. Okay, where you reuse it. Okay. Never call me again, stupid. Oh. Kati no waliwo wano bokubira bano abawangula bino byokugenda eggana kati abantu balowooza nti bafere ogenda okulaba omupiira guno Egypt kati ng'omukubira nkubira owangudde okugenda mu Egypt. Alo. Oli otya? Gyendi. Oli bulungi. Okimanyi nti owangudde tiketi ogenda olaba omupiira gwa AFCON Egypt? Wangi? Nti okimanyi owangudde tiketi ogenda okulaba omupiira gwa AFCON Egypt? Genda ofere abeewamu. Nga wangu. Ekiringa bano abafere. Ebyaddala. Ndi wakumeka. Ndi wakumeka. Ate nga byaddala. Akubuuza ndi wakumeka. Ndi wakumeka. Gwe wangudde. Anti ndi wakumeka. Mube wakafera. Bwatyo omukazi ate banti ebintu byokufera. Okimanyi abafere abakumanyi bulungi nnyo. Akubira essimu kati omugwamu. Naye nabo bakimanyi. Alo? Gyebaliko mwami Mukiibi. Kale nawe gye. Oli bulungi. Ndi bulungi. Webale kuweereza. Kale. Mutukolera mwami Mukiibi. Webale kusiima. Kakati mwami Mukiibi, mbadde njagala kukulaba. Nina abazungu bava UK. Balina ebyuma babireeta wano Uganda. Byuma bya mmwanyi. Naye ekyuma ekimu kibalirwamu mwami gundi. Emitwalo mwami gundi. Linda kati mwami Mukiibi. Tewakiŋŋamba dda. Wakiŋŋamba dda omulundi gwakubiri ng'onkubira ombulira ekyuma ekyo. Kati osinika okuteya ki? Oba omusajja akufuma. Ate gwe mugange mutanteesa. Onankola ki? Bimanyi okwongerako kino. Ne mukazi wo namwagala si wakabi. Uganda Cranes ne Zimbabwe. Oh yeah. Congratulations Uganda Cranes. Twabadde twakayingira bwe tuti. Tukubirawo. Wa. Nga mwakayingira wa? Mu kisaawe. Ekisaawe kusaawe wa? Egypt. Ne muteeba. Mwade Egypt. Wa. Egypt. Ku TV awaka. Nakatuuka bwe mu kisenge Egypt. Ne bateeba. Ne Naye guli omupiira ogwasooka gwanyumira ogwa Patrick. Wabula mu Zimbabwe, obuzimbabwe bwatuzannye. Bwatuzannye ekitalo. Ne bali badde bakuba ku ngufu. Kabuse munnayuganda bwe kati omutwe. Kye kyaviddeko ne ggoolo. Abazimbabwe abo bakubi. Tebagenda kati na Congo. Ha ogenda bawulira. Kati abadde omanyi n'obuzibu Kati bwabwe. Egypt ejja katukuba Egypt nawe. Obuzibu bwabwe. Yawudde ekyavudde Zimbabwe. Abasjaasi babbye e Zimbabwe. Mu biseera Obubbi bw'emmundu obukyasinze Zimbabwe. Abasajja bayingidde ne bazingiza ne babba. Babbye ki? Tebakuba amasasi. Ne babba amasasi ne babba egundi. Emigaati 5,000. 500 loaves of bread babbye emigaati. Manyi Zimbabwe emigaati. Migaati tegirabika. Zimbabwe onoogula omugaati ogumu ogenda ne pick up ya ssente. Okay, webale. Bebale. Ngena pick up ya Eh, sente. bebale. Kati bayingidde pa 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 nga olaba kwali ku chip pa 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 pa. Yeah, Baba yeah. amagaati gundi emigaati Eh, 5,000 abajasi baba. bagitwala Abajasi baba. Zimbabwe. Babbya. Kitaka kuzannya. Nze mbamanyi. Bamanyi. Eh? N'abajaasi babbye. Babbye. N'abajaasi abalala babbye. Babbye. Ate bali babadde babi. Bawa. Bali babi. Babi. Bazze babadde 10 nga balina zemundu apijjeni. Ozimanyi? Ebyebiwumumpu bwe bati. Ne bazingiza abantu bwe babadde we bati. Ne babba enkoko zonna ezabaddewo. Abajasi. Zabadde ku mudaala nga bazookya. Nga jokye. Ne basigala Wa. Wow. gundi e California ngo otuuka e Baltimore. Baltimore. Ndabiramu firimu. Baltimore. Baltimore. Babbye. Babbye. Mukadde waffe. Ndabiramu Mukadde firimu. waffe. Ndabiramu firimu. Webale. Jaja coming from America. Ne maama babbi Babba nnyo. Gwe twala babbi bali. Kati nno omupiira mbadde mbanyumiza omupiira guli. Patrick Kaddu bw'ateeba. Maama wali kititale mu katale. Serebu. Serebu. Patrick Kaddu muki? Ye yateeba. Eh, ye yateeba. Eh, kati mwe mugundi ye serebu. Nani akuwa Ekitintale. Mama ye serebu. Ekwi okwi yateeba naye Patrick Kaddu yasooka. Kati buli lwagenda okugula ebintu nze maama Patrick Kaddu yateeba si wakunyiiza nno. Era komunyiiza nga munyiiza ng'akubira Patrick Oyagala Kaddu. nnyo kisajja, oyagala nnyo kikazi ggwe. Nja kukubira Patrick Kaddu waffe mu ttiimu. Nja mukubira. Totutiisa. Totutiisatiisa. Alo Kaddu. Essimu Waliwo teyitamu. atiisatiisa wano. Tosamba enkya. Tosamba Patrick Kaddu tosamba. Tosamba. Naye baba batwenyumirizaamu ssebo. Nnyo nze maama wange nga buli lwagenda awantu ng'oluba omwanjula ntubanjulira jja tisimwogere nze nzaala abe nkiibi Maama we. akola ku CBS ne ku Dereta azanya n'emizannyo ku Bat Valley. Ayogeza kiri. Maama we. Maama wange era ayogeza kirimi nnyo ekyo kirimi maama yennyini anyumiza nti ekirimi kyekyakuba taata. Kalo kyali amagala. Eh. Mama nga yakwagala nnyo. Kunyumiza n'entandika gye bamutandika. Wamma nali neewunya omukazi oli enfaanana ye. Kati yali amwagalako Anti ki? mbu taata taata maama aba atunga ekyalaani taata ajja amugamba njagala kuntungira kateni kati onamuga ate kati kateni nazirawo nga sirabyewo mumuzeeyi amuga tugende nkulage woonoziteeka. Eh, wonozipima. Kati maama aba Mbu maama agenda n'apima Akwata kateni. olukoba apime. Okuva lwe yatwala kateni maama teyavaayo. Tamanyi na kyalaani gye kyadda. Maama yennyini yakinyumiza mbu yatwala kateni ega. Naye ate okimanyi abamu batuzaalira mu nsobi. Teyavaayo. Abe bakuzaalira mu nsobi. Eyo yali nsobi yennyini. Ah, si nsobi. Ah, nedda. Kati ngono dokita Emyaka tewandizanye mizannyo. Emyaka tewandizanye mizannyo. Si kya myaka, nedda si kya myaka. Neno fige walibadde oli manager wa banka. Ah, tebiriimu Ate- naawe. ate- Walibadde obajje no mu magye. Bakuzaalira mu nsobi Bw'ogamba naawe. manager wa banka. Bw'ogamba manager wa banka, manager wa banka kye ki? Anedda ngamba bugambi. Wali nsobi. Eno figa yammwe ate wali naawe kikku. Nze kye Eyo nnenya. figa okitegeera. Naye mwennyini bakuzaalira mu nsobi. Ntya. Nsobi. Nze si nsobi. Taata we yali talina laba maama we. Nze kyennenya maama kimu. Nkyennenya maama kimu. Maama Mu wo si- mirembe- si- mu mirembe gya Linda katono. maama. Maama wo si yemu abaana be yandizadde. Nze bwe ndaba maama wo bwenti. Ngambye dda ye. Lwaki Malira ati yeesiba ku mukyalo ono? Yali tazaala mmwe. Nze nno kale kale. Ate nze Nze wulira. Mwe maama mwe yalumwa. Kuliko omwana yamwana nga yakuluma. Nze nanyuma bunyumi. Kano kalabika Kali brief nnyo. Kano kalabika kalafuluma bufulumi. Ra! Ne kaddukirawo ate tekakaaba. Nze kituma maama wange mu mirembe gyenzaliramu bamulwana baaliyo naye bwe bwabakolwa akasajja kasimugere Teri kirumanga ekyo. bamulwana baaliyo Maama bamadivaani wange. baaliyo. Nabaffe twakuba abazadde ebisiraani. Nze ne bakuzaala taata wange yandibadde mugagga ate natabe. Nze ne maama wange Yakuzaala yandibadde Ssebalamu. Nze maama wange yaŋŋamba yali muleeba nga nzaala. Osobola okugamba nti ng'anoonya gave nenva nga neetatu n'enzibu. Okyalimu the big show.